Obutaka Kawempe mu Kyaddondo. Nkwanirizza ku Buganda Ekkula wano mu program Manya Ekika Kyo nange omuweerezaawo Mbawadde Shadia nga olwaleero nkuleetedde ekika eky'Envuma era nga bino wammanga bye bikwata ku kika kino. Akabbiro Katinvuma omukulu w'ekika ye Omutaka Kyaddondo. Obutaka bwabwe buli Kawempe mu Kyaddondo. Omubala gw'ekika ky'Envuma gugamba nti Mpanduka aliddayo mu Kyaddondo. Gano ge gamu ku mannya agatuumibwa abaana mu kika ky'Envuma. Tulinako Mugambwa, tulinako Ssenjovu, tulinako Ssebalijja, tulinako Kasirye, Nankanja, Najjita, Walugamba, Kavuma, Gita, Ssendege, Ssekajja, Kasiriivu, Sseruwagi, Kagaali, Kagoma, Lugoloobi, Ssekimette, Ssemaluulu, Kabembula, Kabuniri, Nankumba, Bukulu, Munyagwa, Kiwana, Kibumbwa, Ssendyabane, Ssemusu, Kabenge, Ssendagire, Kasi, Lwetutte, Kaggo oba Ssekaggo, Nnaabasirye, Mbidde, Nakkomo, Mbekeka, Nambwayo, Nannozi, Nanvuma, Nangabane, Nabubi, Nabirimu, Nalunga, Namiyonga. Ekyo kye kibadde ekika kyaffe eky'Envuma. Sigala nga weekuumidde ku Buganda Ekkula. Teeka ekirowoozo kyo mu comment section era osubscribinge. Awangaale Maaso Moogi.